Kitalo nnyo, kitalo nnyo, era kitalo nnyo nnyini ddala. Munnange mutabani wa Brand Baba oba mwana omwana wa Brand Baba ng'ono naye munnange amanyikiddwa nnyo nnyo mu kusala enviiri abadde ayitibwa Arnold Baba, mukyala we amusazesaze era n'omufumita ebiso bw'atyo n'amugya mu bulamu bw'ensi eno. Weebale nnyo gwena wenna wenna twekuumirako waneeno ku mukutu gwaffe. Munnange tukugamba nti weebale okulabika ng'ate otuwagira okugenda mu maaso n'ensonga zino ne tuzikwasaganya bulungi nnyo nnyini ddala ddala munnange. Olunaku lwabadde lwaggulo munnange omutabani wa omwami omumanyikiddwa nga Brand Baba munnange omutabani w'ono omwami ono omwami Brand Baba asala nviiri bw'atyo yali yazaalayo omutabani we nga naye ono yali yamuyingiza omulimu gw'okusala enviiri era nga abadde w'amaanyi nnyo mu industry eno y'okusala enviiri nga amannya ge abadde ayitibwa Arnold the Baba. Arnold Baba ngono munnange abadde asala nviiri era nga kabaka nnyo mu ekyo ky'abadde akola era nga abadde ne saluni ye Said Zawali eri munnange ate oboolyawo munnange mwabadde nga asalira baserebu ab'enjawulo. Ono nno munnange yafunye okutabuka n'omukyala era yafunye obutakkaanya n'omukyala munnange era bw'atyo eyadiridde kwabadde kulabika nga omukyala bw'atyo yamutusizaako kyoyinza okuyita obutemu. Ono n'amuttirawo oluvannyuma lw'okubeera nga yabadde akomyewo ewaka bw'atyo nga ava mu bbaala ndooza yabadde ava kunywamu omukyala munnange ndooza abadde amwetegekedde okumala ebbanga bw'atyo yamukakkanyeko n'amusalaasala n'amusalako ebitundu eby'ekyama nga bw'abiseeri bw'abiyuza bw'amusala eno mu bulago n'amugya mu bulamu bw'ensi eno. Olwamaze nno munnange ono omukyala teyakomyawo n'agenda mu maaso naye neejja mu bulamu bw'ensi eno wabula kigambibwa kusosezi okuva musosezi ezeesigika munnange kigambibwa mbu ono omukyala babadde n'obutakkaanya n'omwami ono Arnold Baba okumala akaseera akawanvu nnyo nnyini ddala ddala era okusinziira ku muntu omu abadde close ennyo ne famire eno kigambibwa mbu omukyala azzenga awooninga omwami ndowooza ensonga zibadde za bwenzi ze zibadde zireese obuzibu munnange wakati w'abano ng'omukyala ndowooza abadde yafeeringa insecure era nga lumu kibadde kyawulikikako amabegakaawo nti omukyala yamugamba nti nja kutta oluvannyuma ne bebi waffe emutte nange ndabike nga nejambula mu ensi eno. Ndowooza oboolyawo omwami n'atakitwala nga kikulu wabula oluvannyuma lw'akaseera ono amaze n'akituukiriza wabula ekyenjawulo ekibaddewooko era kye twebaliza Mukama mu kaseera kano omwana ye yasobodde okulusimattuka oluvannyuma lw'okubeera nga omukyala olwamaze bw'atyo okutemula bba bw'atyo naye yennyini yeje mu bulamu bw'ensi eno omwana n'asigalawo nga atunula obanga atangadde munnange. Ensonga zonna zonna kwe zaabudde tugenda kuba tuzikuleetera wabula njagala nkuteereyo audio zino oziwulire gano amaloboozi ga omu kwabo ababadde close n'omuvubuka ono Arnold Baba era yatubulidde ensonga ndi zabadde bwe zitusooka oziwulize nkomewo nkwongere ebirala. Nafunisa mbulago namufumita nagina emisuwa kubateeka zikanrai omuntu abamulwadde namusalako obusolo naye nga buli wafumita akambe waayuza obusolo yabusazeeko n'abusuula wali anebo bulijjo amwewerera namugamba nja kwetta n'omwana bakusibe bichi kale ye bulijjo akirina mu birowoozo era mbu yawagadde obwambe bubiri n'abuteekako ku mmeeza wambe yabuwagadde sitoli mpanvu naye ekyomanyi omuwala yeetegekedde ebbanga ddene bulijjo tekinatuuka yabadde atamidde nga tasobola kwerwanako. Otyo ongo biwulidde bulungi nnyonyonyonyi ddala era bwe bityo bwe bigendera ddala ddala maaso bwe byabadde nga w'obiwulira kwe obuzibuko bwavudde weewo byatandise bitya byava ku ki bwe bityo munnange bwe byabadde si byangu nnyo tutuusa okusasira kwaffe eri taata w'omwami gwe basse wa Brand Baba munnange ntugamba nti omukama akugumye wamu n'omwana omutono eyalekeddwa nti omukama ate alabike ng'ate aba oliawo agumya famire zino zombi saidi zombi wabula kyanaku nnyo nti tufiiriddwa abantu babiri omulundi gumu
omukyala eyasse naye n'amaana ejjambula mu minsi eno ne Brian Barber, I mean ne Arnold Barber. Bwatyo munange obulamu bwabwe bulabisinga bombi bulabisinga bagenze bwe batyo ne batuleka ku myaka emito. Wabula kino kano kabeere akalowoozo eri abo, kubanga okusinziira ku bigambo ebyogeddwa omwami ono Arnold Barber, kigambibwa nti omukyala zenga amuwoninga ebiseera enfunda eziwera ng'amugamba nti lumu nja kutema nkutte, nja kutuusaako obuzibu, oboolyawo n'abitwalanga ebyolusaago. So nno munange gw'obeeranga eyo, munange omukyala n'akuwerera oba omwami, oboolyawo kiba ky'amagezi nnyo oba kya muwendo nnyo okumwetegulamuko, kubanga abantu ennaku zino banyiivu, abantu batabufu, tebakyayagala okumanya. Hano munnange oboolyawo singa yatwala ebigambo by'omukyala ono n'alayika nga amwetegulamuko oba ng'amuviira oba n'ayawukanamuko naye n'amuwamu ka distance, oboolyawo osanga yandibadde essaawa zino akyaliwo. Tusaasira nnyo famire ez'abano bombi nga tugamba nti Mukama ate munnange abagumye. Enteekateeka z'okuziika zigendera zikyagendera ddala maaso, era nga program egenda kubanga efuluma bulungi nnyonyini ddala, era tugenda kubanga ate tugikutuusaako waleno munnange. Nyawula nga njagala nkujjukiza era nga nsembayo nti ono omukulu Arnold Barber yabadde omu ku babbaz abadde basinga okusala baserebu waneno mu kibuga, nga era mu bamu ku baserebu amanyikiddwa ono baadde asala mubaddemu omukulu Fefe Busi oyo the smallest rapper n'omukulu DJ Shirunga. Bano munnange bebamukwabo baserebu abatini, bebamukwabo baasinga okusala enviiri era nga babadde bamwenyumirizaamu nnyo. Era bwe batyo abaserebu bano abamu baagenze dda ku peges zaabwe ne balabika nga ate bapostingayo obubaka munnange obaoliawo obukungubaga. Webale nnyo, webalire ddala gwena wenna abadde atwekumiddeko waneeno ku mukutu gwaffe.